Kabaka wa Buganda. Esawa ziri satu akwiseke dakika satu yonajyo sinzira okulaba telefine yaffe fetatu sedda okutusako programu yaffe yazukuka anensonga bingi ebigenda maso mugwanga wanatera ne bwedu bwegwanga kiriza ntandikire bwedu bwegwanga nkutuseke ensonga nga bwezitambula nga bukeredde olunaku olwaleero banaffe abegwanga erya America bagenze maso n'okuteeka chajezi kubakulembeze aba Hamas nga bagamba nti embeera kati basuseeko kubanga abantu bano era bo babavunaana bagamba nti ba senior officials musanvu aba Hamas abakola efujjo mu kulumba Israeli neatera mu ngeri yemu bo bagamba battiramu aba America bangi okono kosa ate n'okuba nti babadde bakola enteekateeka eyo okuvujjirira ate terrorism mu nsi yonna era nga bo bagamba nti abo musanvu bonna bagenda kuba held accountable na ekisinga okwewunyisa nti abasatu ku bo bebogerako bafadda Ania yafa Isa yafa Tenedif na ye yafa kakati bwe baba nga abo bo baba tadda kitegeeza kati omugo bakyanoonya ogoyizo gamandi kati ye mukulu owentiko mu banafa ba masi ye haya simnwa kakati mu mbeere eyo bwe bagamba nti ayinza okubanga yagenze nga ne mugaza gyali obanga yikukumye eyo mumekwesese kakati bo bagamba banoonya abantu abo bonna okusobola okulaba nti bagenda maso n'okuwene ne bane emisango gye bagamba nti bagizza ku bannansi abamerika be baalumba nga bali mu ggwanga erya Isirayiri atakosa n'okuvujjirira ensimbi ze badde bagenda maso n'okuwa ebibiina Amerika byegamba nti byabatujju okusinziirayo ku ndaba ey'ebintu era yeegamba tegenda kuwera paka abantu abo nga bagenze maso n'okuvunaanibwa era n'okuteekebwa oboolyawo mu nkomyo singa kiba kisobose mu ngeri emu Amerika yemu egenda okwogera ekyo nga n'eggwanga erya Isirayiri lyo lyagamba dda nti buli muntu yenna omukulembeze amanyikiddwako nti abadde mukulembeze mbasajja bano aba Hamas kekibeere ki kebubeere ddi bajja kubalumba era bajja kubatta bwe boogerera ng'abasatu baamala dda okuba nti babatta ate nga n'abamu ku bo babadde bakulembeze bakuntiko ab'ekiwayo ekyo kyabannaffe aba Hamas abasinziira mu Gaza ogenda maaso n'okumegana n'eggwanga erya Isirayiri kati embeera bwetyo bweri abasajja bagamba nti balina okubakwata era mu ngeri yonna esoboka oboolyawo n'okubatta kuba bo bagamba nti abo bamenye b'amateeka bagamba nti abo bagenda maaso n'okutta Amerika Amerika agamba totta mu Amerika n'osigala ng'oyina yina kokolotya oba omutiddewa bo bagamba balina okubanga bakunoonya mu ngeri yonna we waone mu Isirayiri mwennyini Netanyahu kati yeetondedde abantu yabagambye nti nsaba kisonyiwo oboolyawo mbaddemu mu ngeri y'okulegeza nesobola kuba nti abantu baffe ba hostages mbajjayo nga balamu kubanga abangi batandise okubanga balabikako naye nga abasinga obungi bavaayo nga bafu bamugamba teeka omukono ku ndagaano ey'okuwanyisiganya ba hostages oboolyawo kikolebwe naye nga ne bali aba Hamas nabo batandise okutya bagamba nti gwe otugamba okuteeka emikono ku ndagaano oba bakugamba oteeka emikono ku ndagaano naffe naye jjukira nti omukulembeze waffe wamutta mu kaseera bwe yali nga yakulembeddemu enteesaganya ezaali zigenda maaso mu ggwanga erya kata na bwekityo bamugamba nti tunaffe tugenda kutwala obudde bwaffe okulaba otakkiriziganya naawe naye nga mu Isirayiri ate naye bamuli bubi mu mbeera yeemu bwe tugenda mu ggwanga erya Amerika jjukira nti gye buvuddeko yunivasite nyingi zagenda